Aboluganda abagare nyo gamukali devulonji mumadiro gamwe tubaniriza nyo kulujiro lw'ekigambo kya Katonda n'ekya Eucharistia tuongere okwebaza omukama olw'ekirabo eky'obulamu era mu kitambiro kino tuongere okusabira abalwadde baffe abali eyeeka ate ne ku bitanda mu malwaliro tuongera n'okusabira bannaffe bonna abatufuddeko ate tusaba omukama ekirwadde kino akikendeeze kigweewo ku lw'okubiri lwa wiiki eno omukristo omu yankubiddeko nga munakuwavu nnyo ng'agamba faaza Mwebe naali yagadde okutonera omukama naye akabo k'omukama ak'ekiweebwayo kali ku muggalo twagala nnyo okwebaza Father Achilles Mayanja ye bwana mukulu wa Lutikke Lubaga olwa programu ye eyitibwa tonera omukama mu ddiiro lyo olw'ebirungi byakoledde nga programu eyo addidde akabbu ak'ebiweebwayo n'akatuusa mu madiiro gaffe nga gwe ky'olina okukola kiri kimu okunyiga okukwata essimu yo n'onyiga *2MM# ate n'okujjuzaamu wali ku church code M005 kankaddemu *2MM# ate ne church code 1005 ate era ng'osobola n'okutumira omukama nga weeyamba essimu yo eya mobile money onyige ennamba eno eri 0773 8 8 3 7 kanjiddemu 0773 8 8 3 7 awona mu budde obw'ekiweebwayo oba okuddiza omukama muddize ate ekirabo ekyo kigenda kugattibwa ku birabo ebikulu omugaati ne viini tubiweereze omukama ate atukolere ebyamaanyi era ne Father Mayanja ajja kwongera okikoonako mu budde gye bujjaawo Buganda abaagalwa omulamwa gwaffe leero gugamba nti tutumiddwa okutuusa ekisa kya Katonda eri bantu bannaffe abooluganda ensangi zino nga tuli ku bunkenke obunkenke bungi olwa bannaffe abatufuddeko olwa bannaffe abalwadde ate ng'obunkenke obutuleetedde okulwala mu myoyo gyaffe ate ng'obunkenke buno tebusosola bukwata wonna nti n'abasabo abatujjanjaba nabo bali ku bunkenke ate we kituuse ku balwadde baffe abeetaaga oxygen gwe basasulira obuwanana ate naffe ababajjanjaba n'abanoonya ssente ezo gwe wamma ne tuwongerera dde okulwala mitima olw'essente ezo ennyingi nze mbuuza abooluganda ssebo oba nnyabo aguze abantu okisijeni gw'omukka gwossa kaakano Katonda yaguguza siringi mmeka eza Uganda oba bana bagamba nti ebbeeyi ya okisijeni yasse mwe omukka gwe mussa kaakano mugugula siringi mmeka kwegamba kikolwa si kya bwenkanya era si kya buntu bulamu okusezeza abantu bannaffe omukka guno ate nga bitugusiza bwereere twongera okuba omulanga atukubira omulanga gavumenti ssente zonna ezikyali mu ggwanika ziveeyo ate zigulye bannayuganda abalwadde okisijeni amala nti yonna gye bali oba amalwaliro ga bwannannyini oba ga gavumenti omukka guno bagufunire ku bwereere era bagusize ku bwereere ye omukama atutuma okutuusa ekisa kya Katonda eri omuntu omulamba okumuwonya mu mwoyo n'omubiri sande ewedde twawedde yezu nga bwe yanyomebwa mu kyalo gye bamuzaala Nazaaleeti era teyasobola kukolerayo byamagero bingi olw'obutakkiriza bwabwe okunyooma n'okugaana okukkiriza Yesu Kristo mbeera yaabwa sitaani era erwaza emyoyo gy'abantu ku sande ya leero Yesu Kristo atulaga engeri gye yaŋŋangamu embeera eno ey'okunyoomebwa okusobola okutwala mu maaso omulimu ogwamuleeta mu nsi muno
yayita ekumi n'ababiri n'abasindika bagende bawonye abalwadde. Marika atugambye bwetu nti Yesu n'ayita ekumi n'ababiri n'asooka okubatuma kinnababirye n'abawa obuyinza ku myoyo emigwagwa ne bagenda nga balangira okwenenya ne bagoba amasitaani mangi abalwadde bangi ne babasiiga omuzigo ne babawonya. Abooluganda abaagalwa, Mukama waffe Yesu Kristo ayagala tubeere balamu si mu mubiri gwokka wabula ne mu mwoyo. Na bwekityo Mukama waffe Yesu Kristo ayita n'atuma abayigirizwa be mu nsi okutuusa ekisa kya Katonda eri abantu nga babasumulula mu njegere z'omulabe Sitaani. Abayigirizwa batumiddwa okugenda eri abantu babatuuseeko ekisa kya Katonda mu ngeri ssatu. Tuuse ekisa kya Katonda okusookera ddala nga batuuse obubaka bwa Yesu obw'okusumululwa. Engeri ey'okubiri, tuuse ekisa kya Katonda eri abantu nga balangira okwenenya. Okwenenya kwe kuba enkyukira mu bulamu bw'omuntu ng'ava mu mpisa embi ez'okweyagaliza ffekka na ffekka, ez'obubbi, ez'obulyake, nga tufuuka abantu abajja. Ate era okutuusa ekisa kya Katonda eri abantu nga tuwonya omuntu omulamba. Obukristu buliwo okutumbula obulamu obw'omwoyo n'omubiri gw'omuntu. Abagoberezi ba Yesu Kristu bayitibwa era ne batumibwa okutuusa ekisa kya Katonda eri abalwadde, abaavu, abasibe n'abanaku. Awo nno ffe ffenna mu batisimu twayitibwa okubeera abamisani ab'ekisa kya Katonda eri abantu bonna. Awo nno bw'obeera ng'oli wa poliisi nga tonna kuba munno muggo kumwabya mugongo, sooka weebuze nti omuntu ono gwe nkuba mukuba kwolesa kisa kya Katonda gyali oba amaanyi ag'obwa Sitaani agandimu. Kaakati bw'obanga okola mu ddwaliro nga tonna kukusa ddagala oba ddikweka, sooka weebuze nti kino nkikola kukwolesa kisa kya Katonda eri abantu abalwadde abajja oba kwolesa amaanyi ag'obwa Sitaani agandimu. Abazadde abali wano twongeye okubeebaza okulabirira obulungi abaana bammwe. Kakati omuzadde ataliko omwana we n'ataayaaya ku kyalo kwonna, naawe weebuuze nti kino nkikola kwolesa kisa kya Katonda eri omwana ono oba mutima mubi? Tunajjukira nti ne Yesu yayoleka ekisa kya Katonda eri omuntu omulamba kubanga teyawonya ndwadde za mwoyo zokka wabula n'ez'omubiri, nga bwe tumanyi bwe yawonya omulwadde yali alwadde endwadde ya gerenge emyaka 12 Maliko omutwe ogw'okutaano onyerero lw'abiri mu olumu, abalwadde ab'ebigenge 10 Luka 17 ezo zonna zaali ndwadde ez'omubiri ziyawonya. Awo nno Yesu awonya omuntu omulamba, naffe abagoberezi atutuma nga twoleka ekisa kya Katonda eri omuntu si kuwonya ndwadde za mubiri kyokka wabula okufaayo ennyo okuddaabiriza abantu bannaffe mu myoyo gyabwe, nga tubawa essuubi ate nga tubagumya ddala mu mbeera eno gye tulimu. Ensangi zino kya nnaku nnyo era kyennyamiza okuyira abantu abasazeewo okutegeera omuntu nga omubiri obubiri omutali mwoyo. Abantu ab'endowooza eno balowooza nti amagezi aga sayansi kye ky'okulwanyisa kyokka kye tulina okwaŋŋanga n'awookera wa korona. Ate nga bannaffe abo tubanenya kubanga naffe Abaganda tugamba nti amaaso g'Omuganda gali mu ngalo, kye ndabako kye nkwatako kye kiriyo kyokka. Mukama waffe Yesu Kristu atugamba nti sayansi aliko waakoma. Sayansi afa nnyo ku bintu ebirabika, ebintu omuntu by'asobola okupima, era amagezi aga sayansi si ga nkomeredde. Tulabye abalwadde bangi abawonye ne COVID nga n'eddaga terinnazuuka. Waawo ebintu bingi ebitalabika naye nga gyebiri era nga biriwo ku lw'obulungi bw'omubiri gwaffe. Ate ne wabaawo ebintu bingi ebitalabika nga bikola obuvune obw'amaanyi ennyo ku mubiri ng'amasitaani gano Yesu g'ayogeddeko mu vvanji. Tosobola gapimira mu sayansi kumanya maanyi ga bwa Sitaani oli g'alina. Yesu Kristu olwaleero atugamba nti tulwanyise n'awookera wa korona, nga tulwanyisa n'awookera wa korona esira tulisse nnyo ku muntu omulamba nga tunuulidde omubiri gwe n'omwoyo gwe. Gavumenti ku mulundi guno Mukama waffe Yesu Kristu agisoomooza okutandika puloguraamu ezinaakulaakulanya omuntu omulamba. Oyinza oziyita Integral Human Development Programs,
kiyambe bana Uganda okubulukuka mu kinya kona 19 kyabasuddemu. Omutukuvu Papa Paulo omukaga mu baluwa ye olw'enda 67 eyitibwa Populorum Progressio, ekivunulwa enkulaakulana y'abantu akawaira ake 14 yagamba bw'ati nti enkulaakulana y'abantu tesobola kutunuulirwa mu bintu ebirabika byokka ng'ebyenkulaakulana y'eggwanga, nti enkulaakulana okubeera eyannamaddala era enzigumivu erina okutumbula obulungi obwa buli muntu mu ggwanga ate n'obulungi bw'omuntu omulamba, nti enkulaakulana abantu gye beetaaga ye yeetumbula ekitiibwa eky'omuntu omulambirira. Enkulaakulana etatumbula byanfuna bya ggwanga kyokka wabula etumbula ennyingiza ya buli munnansi, etumbula ebyenjigiriza, etumbula nnono z'abantu, etumbula obulamu obwombi n'omwoyo eby'abantu. Yesu Kristu atutuma tutuuse ekisa kya Katonda eri omuntu omulamba ate nadda nga tuwagira enteekateeka ekulaakulanya munnayuganda mu mbeera zonna z'ayitamu. Omulanzi Amosi tumuwulidde mu ssomo erisooka naye yatumibwa okutuusa ekisa kya Katonda Beteri. Mu butuufu Omukama yamuyita n'alekawo omulimu gwe era nga bwazzeemu Amesiya omusaserdoti. Amugaanyize siri mulanzi yadde mutabani w'omulanzi wabula ndi mulunzi eyenogera ebibala mu nsiko. Omukama yansanga nnunda n'aŋŋamba ati genda ogambe abantu bange Abayisirayiri. Kati tebikyali bya ssanyu kwefunira kasente wabula okuwaayo obulamu bwe ng'agumira okunyoomebwa n'okuyiganyizibwa okuva omusaserdoti Amesiya alyoka atuuse ekisa kya Katonda eri Abayisirayiri. Ate mu Zabbuli gye tuzzeemu ffenna ey'84 egambye nti ayi Mukama tugirire ekisa era otulokole. Wano omuwandiisi wa Vanji atujjukiza Katonda, omuwandiisi ono wa Zabbuli atujjukiza Katonda nga bw'atuukiriza ebisuubizo bye okuleeta emirembe n'obwenkanya mu bantu ng'akozesa akakuŋŋunta ak'okuba waŋŋangusa n'okubonaabona. Kyavudde atujjukiza nti oluvannyuma lw'okubonaabona okusaasira n'obwesige birisisinkana. Kwe kugamba nti okubonaabona kwe tuyitamu olwa COVID-19 si kye kigambo kya Katonda ekisembayo, abooluganda. Ekigambo kya Katonda ekisembayo mu mbeera eno gye tulimu kye kisaaki? Okusaasira kwe, okwagala kwe eri abalwadde n'abalamu. Naye osobola okutuusa ekisa kya Katonda eri abantu abo ayagala ffe tubeere emikutu egikituusaayo mu bo. Ate essomo ery'okubiri, Pawulo mutume anyumya kwagala kwa Katonda eri ffe ffenna abatonde abalamu n'abalwadde. Katonda ekitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo atenderezibwe yatuwa omukisa mu Yesu Kristo, omukisa ogw'omwoyo omusukkirivu okusinga n'eggulu lyennyini. Era nga bwe tuwulidde Pawulo anyumya ku kwagala kwe tuteekeddwa okutuusa mu bantu bannaffe. Era atutuma kinnababirye bwe bumu mu kulangira evanjiri, tetugenda nansawo yadde ki okwesiga Katonda n'okubeerawo ebiseera byonna. Awo nno abooluganda abaagalwa, mu mbeera eno ey'okusoomoozebwa Omukama akutuma otuuse ekisa kye eri abantu ng'obakolera bulungi. Omukama abeere nammwe.